Tufuuse n'okutunda n'obulamu, tuli mu lutalo n'ensimbi. Kyo kino kiriza okusaba edda ababula, kubaffe abaliwo abalamu byalema. Enguzi etandikira mbawere boolaba, enensi gyeva n'erema okukula. Osanga eyasoma ebyobufuzi, omusanga mu katala lyeyo yeekeja. Ono yasoma ebyobusawo, mulabe nga tegudde ne olubege. Mirimu gifuuse egya bulumi gy'olaba, bw'obeera toyina ssente tofuna, ate ayina nsimbi takola. Nze bye nnali mmanyi okukola bannyima, nno baagala nsimbi. Era kati jampitako emyaka, ng'edda twadduka omusolo ensi yatabuka. Kati odduka n'ebyosobola, edobonkanye ku buno obulamu bw'ensi. N'otuuka okusambibwa omulema, ekivaamu kweta mwansiyo. Tuliwo dda amaziga n'obwavu, ensi edobonkanye enguzi kufuuse mulimu. Edobonkanye gye bujja yanditulema, edobonkanye kuba kati teryayamba. Kati oli adduka ne byasobola olw'obutaba na nsimbi. Kakati ow'embyalimba n'otabulwa, obujaye buli ne mbawere boolaba, tewakyali kubuuza by'osobola, oyina kuba na nsimbi. Era kati ekisa kyaggwawo dda, ensi yatabuka. Abandi tuyambye bakozi ba nsimbi, baku poliisi otwalayo musibe, yakusooka n'ekaawe. Gwotutte bamuwa amagezi okwewonya, buli omu bamuwa amagezi, olwo tekusinga beera na nsimbi. Nze ggayo okuwaaba ku poliisi kwerumya, nze bw'onkuba bw'ompa ssente nkwenenya, wano okuwaaba ogenda na sooda. Bangi be basibye amayisa, abalamuzi banywa sooda, betteka erisiba abanene eryabula, n'ebyobufuzi binsobedde byolaba. Gwe mulonze nanyaga mugambye n'otamwa, obubbi bulimbi obufuzi. Wano balya n'ez'omusolo, sente babbira mu kutiya. Omulonzi bamuwa 3 bwe biti, kalulu ne bakagula 3. Ensi eringa endalu, twasiima bajjawo omusolo. Olw'obutamanya oguwera n'omuwere, omubbi ayitibwa mugezi, omugezi ayitibwa omubbi. Tulabye bangi abasiiba olw'embeera etaaguse, n'abamu mbalaba beerimba, basomese mbu okwagala ensi yo. Bagamba mwoyo gwa ggwange, ggwanga liirino ffe twayita bamusiga nsimbi. Kiki gye batakoze basiika n'eppaani, ensi edobonkanye bannansi tukole ki? Edobonkanye ng'edda twadduka omusolo ensi yatabuka. Kati odduka n'ebyosobola, edobonkanye ku buno obulamu bw'ensi. N'otuuka okusambibwa omulema, ekivaamu kweta mwansiyo. Tuliwo dda amaziga n'obwavu, ensi edobonkanye enguzi kufuuse mulimu. Edobonkanye gye bujja yanditulema, edobonkanye kuba kati teryayamba. Omwenge ne baguggyako omusolo, mafuta ne bagongeza omusolo, ne tunywa busukaali obw'ekikumi. Eggwanga liirino kekkereza kyekiva n'endwadde, ngambye ziyalanula beekyali kikulu 10, kati kigulwa n'olukumi. Ate gye bujja kyandisingawo, ensi edobonkanye mukaaba kyandisingawo. N'olaba oliwo amaze emyaka egisukkamu 2 ne basiba sengenge, ne wakuumwa na mmundu, omuntu n'agobwa ne mu nsi ye. Banabbi ab'obulimba bayaze, buli lukya bamerusa amakyaki tulabye. Era kati bajjira mu madiini tunyaga, mukisa bakuwa olina nsimbi, n'ayagala ofuna ssente nkyakola ssabo. Wano bakera ku maliiri okugeyuna, buli wamu waliwo ebyawongo. Buli gw'olaba ayina emisala ensi edobonkanye, abantu basinza neeyiriza ensi eringa endoge. Banange ebyensi bisesa mu mabuga, oli aleeta ssente, mu bulwadde weegayirira kuyamba bange yeerema. Omulwadde akugendako omulaba, abasawo baagala nsimbi, kati oli atunda n'ebitundu bambi. Omubiri yeetaaga nsimbi, ebyensi byasoba kiri wano ne weewola. Ssente zibuze, tulinga beewola obulamu. Babali mu nsi n'ababbi, edobonkanye ensi yawulwemu 2. Lwaki ababbi babeereko sayidi emu,
n'abatali babeereko sayidi ndaba kikola abatali babbi bakola tuli mbulumye nsedo bonkanyi wano n'omuto omusanga n'envi embeera yamukuza omukadde omusanga n'envi mbiga tolabana kakati nninga ow'ekyende embeera yankuba wabula tulabye n'obulamu mukama tumusaba tuyambe ensagisasirewe birema tuli kabi bannange mweraba ngenze amanya gayini n'ebirungi bingi kasawo gyenzalwanze byange webityo kikyensi yadankaneno buli kimu yatabuka edda twadduka omusolo ensi yatabuka batodduka n'ebyosobola edobonkanye ku buno obulamu bw'ensi n'otuuka okusambibwa omulema ekivaamu kweta mwansiyo egodda maziga n'obwavu edobonkanye nguzi kufuse mulimu edobonkanye gye bujja yanditulema kuba kati teryayamba n'otuuka okusambibwa omulema edda twadduka omusolo ensi yatabuka batodduka n'ebyosobola edobonkanye ku buno obulamu bw'ensi n'otuuka okusambibwa omulema ekivaamu kweta mwansiyo egodda maziga n'obwavu edobonkanye nguzi kufuse mulimu edobonkanye gye bujja yanditulema.